Yes, omulaba ffe tukwaniza natera ku Press Times wano. Nze ne mukunavo munnange nga tuli mu program yaffe enganzi bagiyise The World Scope. Joseph, soko obuze ku batulaba. Abalabi baffe ku Press Times tuddamu okubalamusa. Tubaagaliza ennaku ezassekukulu ennungi n'omwaka oguyitamu kuba ajjukira omwaka guno gubadde muzibu. Olwo nebivuukawo byakubye omanya abavuuka babeera ku social media okwo balina obuntu bwe bakuba. Balaze gaye ng'alungudde face. Kati ne bateekako nti gwe twaweerezza okukebera ekiri mu 2020 akomyewo. Kati galinga agamba nti teweesunga nnyo 2020 kuba naye tomanyi kikyoleeta. Anti yakomyewo alungudde kwegaga alinga ati 2020 nayo waliyo ebikonde byayo. Alright, omulabi waffe tukomyewo nate ne program eno The World Scope tugenda kuba tukuyisizaamu ku nsonga nga zizo naye teweerabira nti nga tumalako omwaka tujja bbawaayo tujja kwogera ku mawulire agazze gasinga okubuna ensi yonna bukyanga omwaka guno gutandika. Tujja kuba tugenda tula wansi ne munnange tusooke tubasoosotere mawulire ekyago tugenda kuba tubagabagawaako agasinza okukola nnyo amaanyi mu nsi yonna. Joseph, olunaku lwaleero tugenda kwogera ku bintu nga si bingi nnyo kibiri awo. Twatunulidde nti ennamba y'abalwadde beeyongedde nnyo era bw'otumira ku mitimbagano egy'amaanyi okugeza nga Al Jazeera, CNN, kusane wano balaga nti ennamba z'abalwadde beeyongera kyokka ate nga tulaga nti vaccine yakoze eki yayafulumye. Si kabaddi kulaba nti abazungu balinga nga abaagala okutunda eddagala lyabwe. Omanyi ensi erimu kye bayita conspiracy theories. Ensi etambulira nnyo ku kye bayita conspiracy theories. Conspiracy theories be bantu abatandikawo abamu bayita biboozibozi n'agattagatta obuntuntu awo n'olabanga bituufu. Kati ekituufu kiyinza okuba nga kituufu nga waliwo akawuka kano eyakalirizinga nga ye yali atunuulidde okukola ssente. Kubanga bw'obala ssente ze bagenda okukola abakoze vaccine eno zigenda kubeera ssente nnyingi lwa nsonga nga tebannagikola baasooka ne basaba zi gavumenti zikirimaanyi assurance nti ejja kugula vaccine eyo ne zikkiriza. Kati za America zibungereza Bufalansa agamwanga ga kirimaanyi gagenda kuteeka ensimbi nnyingi nnyo. Saudi Arabia bagenda kuteeka ensimbi nnyingi nnyo mu vaccine era baziyaanira na buyaanizi kubanga tezimala. Era ekimu ku kiriwo ani asooka okufuna vaccine, ani asooka ogifuna. Wabula kye tulina okumanya ensonga lwaki bo ewaabwe Mbulaaya bagamba nti cases zeeyongedde na nnyo olw'ensonga nti wetwogera olwaleero bali mbudde bwa butiti winter kuba buli Christmas season always etuuka bali mu winter. Kati ate akawuka kano kakolera nnyo obunyogovu kyova olaba nti olwaleero era bagamba emu ku business ezigenda okukola beba abakola zi fridge kubanga nabo bagenda kwetaagibwa nnyo mu kutambuza vaccine eno kubanga vaccine egema naye ate ina kutambulira mbunyogovu oba waggulu ennyo. Era singa wawuliyako emabegaawo waliwo n'abayagala okwakinga vaccine eno bajonoone bali bagenda jonoona mu nkola ey'obutujju naye nga baali tebagenda kukozesa mundu wabula bali bagenda kukozesa software. Vaccine eno bwe yandibadde etambuzibwa ku mmeri bajja kukyusa temperature bo gye bali mu zi computer zaabwe nga tebatuuse naawo bakyuse temperature ya system eri ku mmeri nga kasita ekyukamu katono vaccine etambuzibwa ebeera efa bufi ebeera efudde. Ate bwe bagikubanga nfu obunawo bubeera buki osanga bandi ate badikoze akalwadde akalala. Kati olwali ensi weeri nti yes oli ayinza okugamba nti kabadi ntino ka vaccine naye amazima nti omuzungu nga boolaba ffe ate ffe tetwafukamira na nnyo kuba ye omuzungu ekirwadde kino kimufukamiza nnyo. Omuzungu ewaabwe bwe bagamba nti lockdown nga bw'olya ntino kati bo baasazeewo ne Christmas bagenda girya mu lockdown. Teri kufuluma nnyumba. Fwano babadde bagamba gavumenti egenda tuzza mu lockdown ningamba abantu terina capacity eyo. Terina capacity eyo. One kuba bwezza mu lockdown ekyasooka ogirema ebeera eno kiddamu okuliisa abantu. Ekyokubiri abantu omufirika okujjako ng'abantu batandise kutonduka nga bagwa mulundi gumu ku nguudo netagenda kumala gakkiriza olw'ensonga by the way kino si kyakusaaga
njagala wetegereze wano abantu abasinga okutya COVID-19 ojjo betegereze bantu abalina emirimu egy'amaanyi essente abanene kati omuntu ng'ali awo alowooza gyagenda kujja 10 gyagenda kujja sendi baana tesobola mubulya bya covid nno butusensedde kuba olaba kati waneeno mu ggwanga lyaffe Uganda bantu bangi nnyo abanadala abanene baddusibwa mu nsi z'ebweru Kenya twala tugende ekyo kiresewo nno nze ndaba kiresewo obunafu mu ggwanga lyaffe nti kira tetulina health care facility ate twazirina kubanga omanyi olunaku olumu tugenda kutuula era mu maaso kansigira abantu ekifaananyi mu maaso mu mwaka nga gumu mu maaso ba myezi 6 mu maaso mu mawulire ogenda kutandika okulaba mu stories za sente ezateekebwa ku covid engeri zabbibwamu because that is without doubt sente zino zirina okuba nga oliwo abaazirya kubanga Peter ojjukira bulungi nti covid bwe yajja gavumenti yafulumya supplementary budgets sente eziwerako ddala era bazemu ne basala supplementary budget yes naye emu ku nsobe ze twasooka okukola supplementary budget gye twasaba ensimbi ezisinga ez'okulwanyisa covid zagenda mu byakwerinda you know and they have never explained bo bagamba bugambi this is a budget classified expenditure tobuuza but we twetaaga okumanya nti defense yali eyingirira because lockdown n'okusibirayo ennyonyi ziri zireme kujja lockdown yali meant kututegeka nti ekirwadde kinaagenda otusaasaanamu otutawaanya nga tutadde in place health facilities otegeera nti yali erina tutegeka amalwaliro gaffe bateeka ku kisaawe enamboole naye anti tenti bagamba nti no tenti zagula obuwumbi 3 ne million 8 naye tebasobola nazikulaga bagamba tenti ndaba batulaga kizimbe muli munda mu byanga hall mu bategeka anti kati sente ezo twetaaga okumanya because it wasn't about ntubuliddwa abantu ebbaati enkuba weetaba kubiri it was about otubuulira nti oleese ICU bed eziriko oxygen zenkanawa zetwagula zetwayongerako otegeera naffe ffennyini yes bagamba tulina research yaffe ne sikiwa nti eri serious nga bali abasajja bowulira nti bo babadde ku race against nti obudde tetubulina mbadde nzukira n'okwogera kwa president okwasembo yali agamba nti nno kutandika n'ennaku z'omwezi 15 December bagala ko batandika wano bagala tandika okugezesa simanyi ekyo kituusewa anti kakati kyekyo because talina kyogerako bwogezi twandibadde tulina abamawuli abatu briefinga naye bennyini nga bwolaba doctor okimanyi nti nayo bennyini ne briefing za covid bazivaako last Sunday ojjukira bulungi egguli eryeteeka Sunday wedde bajukiza abantu abayimbi aba Nigeria abajja wano ne bayimba Thames ne Omale bwe bamala egguli eryo bwe lifuluma nanoonya omuwandiisi w'enkalakkalire owa ministry ebyobulamu Dr. Diana Atwine ne mugamba Dr. Atwine ate bino omuli kuki eno omulwanyisa covid bwe mukkiriza ebivulu because kyolina okumanya bagamba tekyabadde kivu yadde soba bakise branch ezo baziyita semantics bo kibagamba neffe twalaba kivulu otegeera because Omale yeekubisa ekifaananyi nga mu background olaba abantu nga baki ne video otegeera so kyali kivulu ate nno mu wiiki eno yennyini waliwo ekitongole eki UNCC Uganda National Cultural Center kyayisa amawulire awo ku mutimbagana abantu basanyuka nnyo nga bagamba nti ebivulu babitadde ne bigenda kukola mu gazette de presse nendaba poliisi ne balabula bonna ndera nga buli mu musanyufu kubanga kikaziizo yes kyembadde ngamba nti bwe nabuuza Dr. Atwine ne mugamba ki nina ebibuuzo bye namubuuza naye naŋŋamba ti nange ebibuuzo nga bw'obibuuza nange bwe nandyagadde okulya ansa zaabyo nga talina ansa ne mubuuza nti ani akulemberamu covid fight e Uganda because eyo nsonga nkulu to know who is the real commander tosobola kungamba nti President Museveni alina ensonga nnyingi kati anoonya kalulu alina ebizibu bingi we need to know who exactly okay minister wa byabulamu ali mu kalulu otegeera you just imagine mulwanyisa mutya covid with that kind of confusion nti minister w'ebyobulamu yadduka yabivaako dda naye ali mu kunoonya kalulu ono omwandiisi w'enkalakkalira gwe nabuuza nga naye talina zi answer because ekimu ku kye namubuuza mugamba Sheikh Muzata yafudde covid si bwe yali official report bo bagamba yali official report
enzika ya muzaata yalaga nti nno yafa covid because abantu wabaleka openly kyengenda okwogera yesinza okuba kiri sensitive ku bannafe abasiraamu naye enzika y'ekisiraamu naddala eri final moment y'okurestinga body because body bazikana mu coffin bakujjamu tebusobola kusaasaana therefore ennwanyisa ya Uganda eya covid era wakubeera nti bino biri tugenda nga tuzungazunga nandyagadde okutula wansi mpandiika akatabo because buli kimu engeri gye twakikola yali teriiyo kati ekireetera abantu abamu okugamba nti bwaba nga beeyisa bwe batyo then covid taki bwe obulwadde gye buli neffe engeri gye twabukwatamu era okubeera nga bwe bubeera nga bwakututta bujja tutta juzi gavumenti yavuddeyo nekwata ebekitongole kya UBC ne NBS ne balaga documentary yabadde nnungi nnyo nga batulaga nga batulambuza abantu bwe basambiranga omupiira ffe tolaba basambiranga omupiira era sebo nga balaga nti sebo obulwadde gye buli simanyi yabadde move nnungi oba yabadde mbi yabadde nnungi for publicity purposes naye obuzibu bwe bakola kwe kukwata because okimanyi ni public relations public relations toyina kukola kuguumaaza oba kusiiga kizigo public relations genda omukola nga eri okoze ekituukiridde otegeera nti amawulire ne boona agatulaga yesu abantu bagire ne tuyina engeri nnyingi gye twali tusobola okukwatamu ennwanyisa covid buli muntu gy'alina akkiriza n'agamba banne tukole ki singa ffenna twali tusobola okwefuga for instance kanko ekyokulabirako ekifaananyi olwayo oyinza okulowooza kubigenda mu maaso mu ggwanga nti covid asobola kukwatira ku political rally zokka basuubira so nga waliyo n'obutale waliyo public transport exactly kakati kale ne bwe wandibadde nti oyagala kulemesa campaign rallies bw'obeera ng'oyagala okukwatisa opposition obateeke ku kisenge obakkirizi central zisobola okuspreadinga gwe abantu bosooka obateeke mu discipline nabo baleme kuba ki n'aba NRM badde bakuba rallies tuzirabye sinziggu ekyotera ebukomansimbi President Museveni n'okutuuka olwaleero yalema abantu b'okubafuga nti bwe mbeera ngenda okulabika ngenda kusinkana abantu batono nnyo because ye by the way kankubuulire bannamawulire abamukavaringa balinga bali mu kisulo fo waffe yagenda takomangawo